Aba ministry ya gavumenti ez'ebitundu olwaleero bakulembeddwamu omuwandiisi w'enkalakkalira Benjamin Kamumanya ne beeyanjula eri akakiiko kalondola ensaasaanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo. Akakiiko kano katunuulidde alipoota yasaabalizi w'ebitabo bya gavumenti ey'omwaka gw'ebyensimbi 2017-2018. Mu alipoota eno kizuuliddwa nga baministre eno bwe baliko bakansala b'amagombolola bwe batasasula nsimbi zaabwe ez'akasiimo kubanga obukadde 488 ezaali ez'okubasasula baazizzaayo mu nsawo enzibizi. You plan for this money, you plan for the number of councillors, and that's why specifically this money was released. So why didn't you disburse it? We have the data, we know the names and the local government units who did not get. And we think we shall get this money added on the releases of those respective LCC units. Twagala sente zino ziwewe ba councillors, obutasuka na wiki bbiri. Kubanga sente zaabwe, jeziri, bakola bukozi tima na fujo, okuzizzaayo ne batazibawa tetumanyi na kigendererwa. Buli kansala yali alina okufuna 5,000,000 era kitegeerekese nti bakansala bano mpaawo we balabikira mu biwandiiko bya ministry eno nti bakyabanja. Even if it's 50,000, there are people who need this money. Yeah. Who need the toil and they need this money. Baza ya miliyoni 288 n'ekirabika nti ne sente zimu ezalina okukola ku mulimu gw'okusasula bakansala bazidivertinga ne basa kusasula ebintu ebimu nga okusasula ebbanja ly'emmotoka zaba LC3 LC5. Naye bw'oŋŋamba nti sente baazibawa ne zifuluma mu bajeti ate gwe n'ozizzaayo oba onyigiriza bakansala ate nga wano wetuli wetusejje tuliwo kati mu paalamenti twandibadde nga bakansala ba LC3 bafuna n'omusaala wakiri buli mwezi kubanga basinga ffe okukola emirimu. Alipoota eno era eno kuddeyo n'ensonga y'okusasula amabanja ga ministry eno paalamenti. Ministry eno yajuwa obuwumbi bubiri mu obukadde 4 wabula bwe batuuka okusasula ne basasula ezisingawo era nga basasula obuwumbi 10 ekireeseewo okwebuuza gye bajja ensimbi endala n'ani yabawulukusa okuzisasula. You paid 10.5. You paid an extra of 8.1. The question which has been put, which we are trying to answer, where is the authority for spending 8.1 as an extra? Mr. Chairman, I would request you give me time because we already presented a letter as authorization, but I think from your question, we need to put it in the right shape. Mu mwaka gwa 2023, gavumenti eriko ensimbi z'ewola okuva mu banka ensi yonna ezitayogeddwa muwendo. Wabula nga ku zino, obuwumbi bubiri bwe bwaweebwayo okugulira disitulikiti ez'enjawulo emmotoka ku kibanja mpola. Ku disitulikiti 32 ezaawuba ensimbi zino, 25 tezinnazizza, so nga n'essuubi ly'okuzizza likyali ttono. Abamu ku babaka bategeezezanga emmotoka zino bwe zaagabibwa watali kugoberera mitendera mirambulukufu nga ensonga lwaki ensangi zino zikozesebwa emirimu egitali gyazo. You want them to pay as an obligation, but you also know that they are even not able to meet even their consultations from their local revenue because this money would automatically come from mainly from the local revenue. Wobanga district tena sente okusasula batwala ku sente zaabwe zibaita unconditional what? Grant. Katwagala okumanya district kyetasasula ki sente. Tova osanga nti emmotoka baziyina ni tibaganya zisasula bye baagala bye bazikozesa obulala atika komanda ow'embizi ze kwatika n'atwala atunde obubizibwe nga yekulira by'ayagala. Kati ministry ya gavumenti ez'ebitundu ewereddwa ssabbiiti emu yokka okukomawo okweyanjula eri akakiiko kano aka Public Accounts Committee nga kino kiddiridde omuwandiisi w'enkalakkalira okukkiriza nti empapula za leero ze baleese zibaddemu ensobi nnyingi kale nga beetaaga okwetereeza. Ali Mivule, NTV, Parliament.